wange vitu vizibu zino songa za Balaam Balaam yageze na atabuka na kuata emundu na agenda kube wa traffic ya masasi obwekitegere vitu zibi yangu bilono bilona byabaddewo nsambia omusirikale ombala kisiye nsambia amanyikidwa nga Balaam kabonero mugayango mae amanyikidwa nga Balaam kabonero wiyakute mundu na alumba abade girlfriend we owa traffic Olivia Namutosi amkomerere byasi amujye mu bulamu bwense bino byabaddewo ekisoka Balaam ono Balaam kabonero mu musirikale mu nkambi eyo eyensambia abadde akwananga owa traffic manyi man eats where he works okugamba kaluzungu man eats where he works ndi omusajja alya wakolera obanda munsu abo jja kuki katosubira traffic kugenda kwagala mbotisi wa migugu oina traffic kaina kwagala polisi munne ebisere bisinga kwanga babirirana ganyi so ono ono bala mukabonero omupoli omusirikali yes ya abadde nga akwana Oliver owa traffic bala muno mufumbo aina n'abaana ne abadde nga ebirira mbala kisi yemu eyo n'agenda naso omupolisi munne ono wa traffic kati muna kula independence bala mya bada agenze kwesa nyusa ako kubanga lade na kulukuru na agenda omule mu koji ada agenze tamulira agenda kuda kusaba nga sub next tuno yasanze ewaka wa Olivia wa traffic nga wangali olokuwa yabadde akubye bidde nga omwekumuta odo kumutwe na rooza ndi mukazi wono wa traffic girlfriend we alina omusajja gwali naye umanya babite bagala kubabba alina omusajja gwali naye mu nyumba obwokitegeera kwe kukongo na ageze kumenya oluji yageze kula tijia kumbalira che yakoze kwe kukwata enkepete ye na bebya sikumi na bibiri mu nyumba era bichi walazima nga amanyi nti ali mukuba Oliver ne yabaddemu omusajja nabakuna bebya si mu nyumba katatundu takoze echi yaloza nti abasse kubanga mbabadde bamulindako mundange kyomu kisomulungi Oliver teyabaddemu mu nyumba era ti yabadde na musajja ina yabadde na byageze byo birala nnyo naye ono oba kyadde kimutembye kujoba oba bubba oba kiki simanyi kyadde kimulinnye naku bebya soka na nyumba kuba nkalu munango mwana omuwala ono Oliver Namutosi we yasimatukidde ono lamaze okubanga amanyase mukazi wa traffic kye yakoze n'agwambala ngamba omusinde n'agwambala n'adduka ne mundu era ebatyo polisi n'ebyingira n'omwagezi wa polisi Luke Wesigire n'abakola ku nsonga z'ebyo ne bagamba bali mu kunoonya omukulu ono abannyonnyole lwaki ajajamya ebyasi bya gavumenti okutuuka ku ekyo then ate yo omukyalo no Oliver Namutosi n'etalabikako ne bwankubadde abakomunikatinzeeko naye bagamba nti bwe basembye okumuwulizaako yagambye ali mu kutya kubanga omusajja yabadde amalidde nga ze kumutta kyewuliisa ate yabadde agala okukuba Oliver Namutosi they just mere girlfriend and a boyfriend kubanga oli mufumbo alina Oliver Namutosi naye alina abaana babiri ne wankubadde ebifo bigamba nti talina musajja wankalakalira gwakolaki gwalina so byebyo byabaddeyo Balaam nga yagala kuba atofika amasasi nze wasomanyo.